Weewaawo, obubaka buno bukulu nnyo ng'era bw'olaba obuloose. Kuba bw'olaba nga gye bakusindise era omaze n'otuukayo era ojjukira ng'omusajja oyo Kayiira gwe boogera tomulabye n'ojjukira ng'olaba nti abawadde ssente. Ky'okugambye waliwo omulabye nga mutambula mu kkubo nga mulinga abagenda mu katale. Sigedde. Era waliwo n'olabye omulala embwa ng'embwa egyogoberera embwa. Embwa ng'egoberera. Noligamba dayeeka neegaana, dayeeka neegaana, bw'okutta ejjinja ate olabye efuuseemu omulalu, omulalu oyo ng'omumanyi wewammwe. N'omukwata omukono oguzingira emabega n'omunywera, lwaki otawanya abantu? Era onako omu ku b'empi, naye ng'olaba empi tezikwata bulungi, olaba ng'empi nnafu, gamba ng'olaba tolina maanyi bulungi, omukono tegubaamu nnyo maanyi bulungi. Era ogambye nti mukumukuba wena mulabidde nga mulina abantu nga waliwo abantu bangi bakuŋŋaanye n'olabawo n'abaana babiri abawala abaana abawala boyogerako muganda we yabazaala n'obakwasa jaketi yo naye ogambye mubaddeyo emitwalo ebiri n'ekitundu bagikuwadde bagogibawadde kyekiri kyonna naye nga mubaddeyo emitwalo ebiri n'ekitundu obubaka buno bukulu kyokka ate bwogera bulungi ekitundutundu kya Kayiira kiri gy'olaze okuwa ssente nagambye kikayira kabaka agira emyingo ya Kabaka yagiddemu kyokka ekitundu ky'olabye nga sente buyinza kuba kuddiza buyinza bwammwe naye obuyinza obukuddiza ogenda bukolerera era kye kino kye bagezaako okulaga olugendo lwe lwetambula luno ekkubo kitundu kkubo ye kawumpuli ye katikkiro ye kkubo ate ekitundu era ekyensi kyokka mu kitundu ekyo nyininyini mwali mugenda mu katale akatale kiki katale myaliiro Kabaka batudde ku myaliiro akalala embiri za Kabaka kitegeeza myaliiro sigedde kyekintu kye kitegeezaamu kyokka mulimu ennyingo ennyingo endala erimu yeyembwa eno egoberera embwa eno egoberera gy'ogadde yeewaka neyegaana yeewaka neyegaana embwa oyo erubaale wammwe oba erubaale wammwe eyembwa lubaale wammwe atuddemu kitundu ekyolubereberye ekitundu ky'olubereberye ddungu walabukira mu kkubo abeera mu kitundu kyalubereberye kitundu kyalubereberye ndiwo neno obuyinza bwa ddungu naye ategeeza kitundu ekyolubereberye kyategeeza lwekigambye neegaana kugoberera nti lubaale agoberera buli woolaga abajja kubagoberera era akuyigga naye ogambye nti emaze enfuuseemu ate omulalu omulalu yaani walala ekitundu kyabamweyana bamweyana emusambwa yekka oba abamu ku bisambwa nti buli mwaliro gwonna nga bwalaba nnabuzaana buli mwaliro gwonna nnabuzaana waali naye omweyana naye bwato bwakola buli wamu waali bamweyana ate bamweyana mulangira tegedde kyobola buli wamu ye ayingirawo talina watayingira oyo bamweyana tegedde kyekitundu ky'olabye ng'ete embwa efuuseemu omulalu gwomanyi ow'oku kyalo obuga lwaki otawaanya abantu kituufu era ensi eno bamweyana agibangiza nnyo agikubye nnyo naye nga mutume agikubye nnyo era agikozesa nnyo era kyokugamba ekituufu tegedde bulungi nnyo n'omukwata omukono ogusamega omukono bwe buyiiya bwo obuyiiyawo bw'oyiiya jajjawo bwakolaga akabonero k'oyiira nti okola naye byokola bidda mabega tebigenda mu maaso birina kudda mabega bikwatemu ke mukono guno gwokutta okuzaga akabonero kaga nti obuyiiya bwo byokola byolina okukola nga bidda mabega lwaki lwaki obulamu okumutegeera ekimala ye bwalaba bwe buyiiya bugwe mukono guno gwokutegeeroze mabega era kyobola nti bw'okozesa okkuba empi ozikubye nga naye tezimukwata bulungi ngolanga ezitamunoga tegede jajjawo tamanyi kiki naye obuyiiya bwo yabukwata naye alaba nga ate yatonnaba ateera awo nga atanaba kumutegeera ezembizo badde okuba nga olabanga ezitamuluma namuluma owulyanga ezitalina ezitaliimu maanyi jajjawo kyekyo ngeri gyakulabamu nti wadde akuttemu naye alaba ngaera atanabakola ki atanaba kumutegeera ateera atanaba kutegeera ateera kyakugamba gyezino empi zino zobadde ogerako obubaka buno bona bwogeredde mulabidde abantu abangi abakuŋŋaanye naye mungiremu abaana babiri abaana abawala abaana bamwannyoko bazaala abaana bano kiki abaana bano bulongo kyokka abaana bano bulongo naye tumanyi bulungi nti lubaleo obutonzi atambulira ku bulongo lubale yena atambulira ku bulongo lubaleo obutonzi ate ye atambuzibwa bulongo era be bimutambuza nga bwolaba nti amayembe mayambi
na abalongo batabakola omulimu gwe gumu mu kitundu kino eky'obutonzi tegedde kiulaba nti bw'ojja mbu bakwasizza ekkooti yo olugoye lwonna buyinza ekkooti eno yekufuula omusajja taata saalongo ekkooti eno gyeweyambudde bino gikwasa abaana buyinza abaana byebabukutte naye bakubanja ki gye mitwalo gin'ebiri lwe lugendo n'enkumi ettaano zino mulimu eŋŋendo z'okuttaanya z'ojja okutambula emitwalo bwusuka omutwalo kuba omutwalo gumu lwa lugendo lumu ekizuka omutwalo ogumu zifuuka ŋŋendo ezo zibeera ŋŋendo z'otamanyi bungi bwazo balumu babiri oba satu naye zifuuka ki zifuuka ŋŋendo gye mitwalo egyo ebiri enkumi ettaano kuttaanya eŋŋendo z'ogenda okutambula zigenda kubamu okuttaanya ensonga za jjajjaawo zibanjibwamu okuttaanya ensonga za jjajjaawo buli walabanga lubala enna nga akulembeddwamu oba yekiiseemu obulongo kitegeeza nti alimu ebyama abaana abalongo babaamu ebyama biyitirivu nnyo baba n'ebyama era kabonero akalaga nti lubale walimu ebyama baba baana bano balongo segedde kyekitundu kyegaa nti mulimu obulongo ebaana bano abamanyi kubazaala abaana buli obuwala butegeeza bulongo kabonero ka bulongo tegeesa bulungi nnyo kyekitundu ekyo kyobubaka bwoki engeri gye bwogeramu era kyebutegeeza weewaawo bwezanya bweza ddala.